omuvubuka mulungi nnyo obulungi bwa mwami wazaala toto bwakasente obulungi tebabulabira mu feesi obulungi babulabira muwalaetiawalala mulwakirema yalonzeyo amuza agwokompeyalinga ne kenzo mubulungi no Hamza is cute yes but then Hamza kamkwata Kenzo wakakwata Okay, this is a fact actually. A new analysis shows that cancers may have more to do with lifestyle, not genetics, in as many as 90% of cases. This is what we mean. We're talking about lifestyle. Kati mwabagena nemocha maugwe muwede. You go drink and die. These warages. Some of them. And this also goes to the habits of cigarette smoking. I was talking to a gentleman about a few weeks ago, and this guy told me, how does it benefit me when I die when my lungs are okay? Too much of sex was a cancer one never. Yes. Kandi se baluwa mukwano sebo ngaya kwagala byonna byokola byonna byenkola bya kwagala agamya atya mama kandi se baluwa mukwano sebo ngaya kwagala ezizi byonna byokola byonna byenkola bya kwagala ezizi ngaine gwobo baba ngaine gwala kasenja le muluma bucyango imba tatu imbye mungu kanakuta Ayiwayolunaku olwalelo najironze bulonzi ku street za social media. Baroje onye ku street za social media. Ne sala wontino nga otambula nolonda kapapula ku kanuka jakola. Abe yo big evening mwebale kubanga mutuweleza show enunji bwete.
everybody doing it. The big evening mwe muliko. The big evening saba muntu size obubaka buno mutu yambe bambe mukutuse eli Irene Ntale. Yeah, Irene Ntale kuba wandikide Irene Ntale twabadde ku street ya Instagram ne social media ya Facebook nga tulaba we wana. Nga wena weyokeza mburemo to setting the trend. Simanyo musajja gwolina wana batakuwaza by next year. Ogenda kuba ofunye omusajja mulala. Nange nenjagala okubuuza Ntale mu bwantale bwe. Zambale bulasiyo mukasa baakomawa. Ne Zambale bali bonna. Ne kati ate balina omulala gwe baleese wano. Mpugo waneno Irene Ntale ogwoza kuwase ani awasa ekintu ntunga gwe. Wano tewavanga kulafu taazi wali. Liku sentinare paka ngokwana jona wa laftazi. Iyo mgaga wa laftazi. Wano resignichato muweza. Mbubaruganda mama. Mbukakatu wagena Universal Records eri. Akutuwala bilala otulimba music. Mgani atuwala gwe owaka hipu akamu. Nebani raba lese. Baba nubalese. Baba nubalese. Necha keno tomiri ya ajwani. Nyambo ayidi nintale tuwabira bie ngo pepe ya ne wamala balu naba. Na yolu walubuto na lukolo. Ne balu naba. Na wani magambi. Ateka tibwa naba kukwada na gamba atya. Ayidi nintale mpuli da njaga la kuwasa.